Breaking news okuva mu ggwanga erya Russia. Breaking news okuva mu ggwanga erya Russia. Kigambibwa nti Ukraine ezemu n'erumba bubi nnyo eggwanga erya Russia nga ekozesa drone, esindise drone 45 aba Russians ze bakutte oba ze basobodde Russian defense systems ze zisobodde okuba nga zikuba. Tewali balumiziddwa weewaawo drone 11 zaagendedde ddala paka mu capital city y'ekibuga ekya Russia mu Moscow, era nga Russian defense systems we zaazikubidde na ne ziba nga zigwa, tewali gwe zaalumiza, tewali ki, ne mizaire emu gye basindise mu kibuga kye bayita Rostovo nga eguno omuzinga gwe basindise ballistic missile emu nga baji ya kubiddo ba missile emu nga era Russian defense systems zasobodde okubanga zijikwata. Kino kikulaga ki? Kikulaga nti Ukraine egenda eyongera okubeera nga ennumba ezongeramu amaanyi kati batandise okulumba directly mu capital ya eggwanga erya Russia oba directly munda deep within Russia. Naye nga Abamerika bo beeraliikirivu ku bino Ukraine byetandise, era bagamba mbu tebamanyi endgame ebalaka ki oba gye binakomekerera. Mu butuufu tebamanyi gye binakomekerera. Naye bino byonna byagenze okukolebwa eggwanga erya Ukraine, ekirungi nti tewali bantu baafudde mu kino Russian defense systems oba kyewandiise Iron Dome yaba Russia gyasobodde okubanga bonna ebukuba ebusaanyaawo. Tewali yalumiziddwa so far gwe bakoogerako. Naye bino byonna byagenze okukolebwa nga Prime Minister w'eggwanga erya China ng'ali munda mu lukyala ng'akyadde mu ggwanga lya Russia, era nga bino eno era nabyo era byabalabisizza. Then president w'eggwanga erya Russia Vladimir Putin yasobodde okuba nga akyala mu ggwanga lye bayita Chechnya, bagamba it was a surprise visit, era ne bamulambuza ekimu ku site zaabwe ze batuma erinnya lye mu ggwanga erya Chechnya, era nga yasobodde okuba nga meeting obanga asinkana mukulembeze w'eggwanga erya Chechnya, ne bamulaga wa we batendekera abajasa abamu nga tebannabasindika ku front line. Tujukire nti eggwanga lya Chechnya lyerimu ku mawanga agali mu lutalo direct againa abantu baabo mu lutalo oluli wakati w'eggwanga lya Ukraine ne Russia nga balwanira ku ludda olwa aba Russia.